Ab'emikwano Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebala atukuumye era atuwadde olunaku olulungi n'olunaku lwa leero. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Njagala kwebaza Mukama olw'olunaku lwa leero, olw'obulamu n'obukuumi byonna byatukoledde. Yeebale yatuwadde Sande ennungi era twagala kwebaza Mukama olw'eya wiiki empya gyatuwadde. Leero olunaku lwa Monday, Sunday, wiiki mpya. N'ekisa kibeera kipya kubanga buli ku makya Bayibuli egamba nti ekisa kye kibeera kipya buli ku makya. Njagala tumwebaze era bw'obanga oli eyo oyinza okuba ng'olinamu embeera gy'oyitamu nga tekusanyusa, naye weebaze nga Katonda kubanga okyali mulamu. Eriyo bannaffe bangi abali ku bitanda, abalala bali unconscious, abalala era nga we nkugambye tebategeera, bali unconscious, bali mu koma, naye nga bandibadde baagala okuba n'obulamu newankubadde ng'ekyokulya nga takirina naye nga mulamu. Kubanga Yesu yagamba abayigirizwa be nti obulamu bw'omuntu tebukolebwa na bintu by'aba nabyo, nedda. Era yatugamba n'atugamba nti tubeerenga bagagga nnyo mu Katonda okusinga okubeera okutunuulira ebintu. Ebintu ne bw'oba obiyina, Katonda akwagala obeere mugagga mu kukkiriza oba obeere mugagga mu mwoyo, kubanga omwoyo gw'omuntu tegukolebwa na bintu by'abeera nabyo. Mukama tumwebaza olwa wiiki ennungi era nsaba Katonda waffe akugulirewo enzigi mu wiiki eno gye tutandise. Essaala zaffe zonna ze tubadde tusaba Katonda aziddemu n'obujulizi mu linnya lya Yesu Kristo. Era nsaba Katonda akugulirewo enzigi newankubadde nga waliwo oluggi olwaggala, kati lekerawo ddu tunuulira zino enzigi, tunuulira Katonda aggulawo enzigi, kubanga oluggi Sitaani asobola okuggala oluggi lumu n'alowooza nti akomezza, naye Katonda afa aggulawo enzigi empitirivu n'obulwa, kubanga ye yagamba nti ngenda kuggulawo ebituli by'eggulu. Omukisa mu bulwe ne we muguteeka, kati oyo aggulawo ebituli by'eggulu n'afukumula omukisa ne gubulwa ne we gugenda, oyo gwe tubanga tutunuulira, kubanga mu buli ngeri yonna ajja tuwanguza. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Badde nsaba oyite mukwano gwo ku page mugambe nti enjiri yaffe ey'omwoyo etuuse, kigambo kyaffe eky'omwoyo, emmere yaffe ey'omwoyo etuuse. Badde nkusaba omuyite ku page, mwanirize ku page mugambe emmere yaffe ey'omwoyo etuuse. Emmere mwe tuyigira eby'omwoyo n'eby'omubiri, ne bituyamba okuva ku ddaala erimu ne bitutwala ku ddaala eddala. Kale oba osobola mukubire akasimu, sindikire ka message ka WhatsApp kajja mukolera mu notifying nti ekigambo kya Katonda kituuse ne Pastor Teddy. Kama abampeera omukisa era Mukama abanjagalire. Kale katwebaze Mukama. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Taata tukwebaza nate ennaku lwa leero, tukwebaza olw'obulamu, obukuumi, obugabirizi. Mukama singa tewali ku lwaffe, Mukama osanga twandimaliddwawo era twandimaliddwawo, naye Mukama tukwebaza okubeeranga naffe obutakoowa. Tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza olw'ekisa kyo, tukwebaza Mukama olwa byonna by'otukolera Kabaka w'abakabaka. Tetumanyi kyakukola na kyakkuwa okuggyako okugamba nti osaanidde amatendo, osaanidde ekitiibwa n'obuyinza. Era twongera Mukama okuyita n'okukoowoola, tusaba okuke Mukama otuule munda muffe ofuge. Tuula Mukama Kitange mu kiseera kino jangu otuyigirize, leka omwoyo omutukuvu atuyigirize ebigambo byo. Ebigambo bino bitujje ku ddaala, bitutuuse ku ddaala eddala. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina. Gamba nti amiina. Nga sikuwulidde bw'ogamba. Gamba nti amiina. Mukama mulungi. Kale mu kkubo lino eryo, mu njiri eno ey'olugendo tukyagenda mu maaso. Njagala obikkule Bayibuli yo mu Luka essula ya 12. Luka essula ya 12, obulamu lugendo.
kati wulira ebikwatagana ku bulamu. Luka essula ya 12 tugenda gisoma okuva wano ku lunyiriri olw'okumeka, ku lunyiriri luno olw'13 tukkirire paka tugenda kukkirira paka ku 21. Luka essula 12 tugenda kusoma okuva ku lw'13 paka 21. Luke chapter 12 from verse 13 to 21. 13 to 21 egamba bweti nti awo omuntu ow'omu kibiina n'amugamba nti omuyigirizwa, gamba muganda wange agabane nange ebyobusika byaffe. Omuntu ow'omu kibiina amugamba nti omuyigirizwa, kubanga yamuzuula nti omuyigirizwa osanga yamuzuula nti alina obuyinza bungi. Kati ye yali alowooza nti olw'obuyinza buno bw'alina obw'omwoyo nti yalina okutabaganya famire. Kati wulira Yesu bw'amuddamu. Naye ye n'amugamba nti n'agamba omuntu nti ani eyanzisaawo okuba omulamuzi oba omugabi wammwe? N'agamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna, kubanga obulamu bw'omuntu si bye bintu ebingi by'aba nabyo. N'abagerera olugero ng'agamba nti waliwo omuntu omugagga, ennimiro ye neeyeza oba neebala, n'alowooza munda mu ye ng'agamba nti n'akola ntya kubanga siina we nakuŋŋanyiza bibala byange. N'agamba nti n'akola bwe nti n'amenya amawanika gange n'enzimba amalala agasinga obunene, n'enkuŋŋaanyiza omwo emmere yange enkalu yonna n'ebintu byange. Ndigamba emmeeme yange nti mmeeme yange, olina ebintu bingi ebiterekeddwa eby'emyaka emingi. Wummula olye, onywe, osanyuke. Naye Katonda n'amugamba nti musiru gwe, mu kiro kino emmeeme eyo banaagikuggyako. Kale ebintu by'oterese binaaba byani? Bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga, so nga si mugagga eri Katonda. Owulidde Bayibuli bw'egambye nti waliwo yabagerera olugero n'abagamba nti waliwo omuntu omu yali agera olugero, kubanga omuntu omu yali yafuna oba abazadde baali baafa naye nga baabalekera ebyobusika. Kati olw'okuba baabalekera ebyobusika, muganda we n'agenda n'abyeddiza byonna, era nga bwe kiri ennaku zino ab'eŋŋanda beddiza nnyo ebyobugagga naye nga tebamanyi gye byatandikira, tebamanyi nannyini byo yabikola atya, naye ne beddiza ebyobugagga. Kati ate ekyokwewuunyisa ekingi nti babyeddiza naye olw'okuba nti tebamanyi biddukanya nga nannyini byo bwe yabiddukanyanga, era bamaliriza nga biweddewo ng'era beeyaguza lujjo, ate ng'ebyobugagga baabibba baabitwala. Bangi ababba n'ebyobugagga by'abamulekwa nga obwana bukyali buto, oli n'agamba agenda bakuza, ogenda okukakkana ng'aganye n'okubawerera school fees, aganye n'okubawerera tuition, ye ng'alowooza nti bw'anaabyeddiza ebyobugagga ebyo ajja kuba ng'agaggawadde. Naye Bayibuli egambye nti twegendereze, twekuumenga, tuleme okwegombanga, kubanga okwegomba, kati omuntu akola ekifaanagana bwe kityo ne yeddiza ebintu by'abamulekwa, ne yeddiza ebintu by'abafu, kubanga anoonya obugagga, olwo aba yeegomba dda, ebintu by'oyo omufu aba yabyegomba dda, era n'agamba singa avaawo nno n'embyeddiza, singa avaawo nze nzira mu ntebe ye, singa avaawo nze nzirako. Naye kankubulire ebyo byonna butaliimu, kubanga Bayibuli egambye, Yesu yennyini yabagamba nti omuntu takolebwa
na bintu byabeera nabyo. Era n'agamba nti bw'atyo oyo omuntu akuŋŋaanya eby'obugagga naye nga tabikuŋŋaanyiza mu Katonda ng'abitunuulidde tatunuulidde Katonda agaba omukisa. Bw'atyo okugamba Bayibuli egambye wano nti aba musiru. Ekyo ekigambo saagala kikozesa kubanga simanyi lwaki saagala kikozesa naye nga tekimpulikikira bulungi, naye nga bwe kityo ono Katonda bw'atyo bwe yatunuulira omusajja ono eyali yeekuŋŋaanyiza eby'obugagga naye nga tebiri mu Katonda. Kati Yesu yabuuza ono eyajja n'amugamba nti njagala ogabanye ebintu ne muganda wange. Bambi Yesu yamutunuulira omuntu oyo nga mu kifo ky'okutunuulira Katonda nannyini bugagga oba nannyini kugaba bugagga yatunuulira bino ebintu. Kati ne weebuuza bw'abanga nannyini bye yabikola yabireka, kakati mwe ababisikidde mwe mutemubireke. Kakati kiba kibi nnyo okutunuulira ebintu by'otunuulira by'oli nabyo era mu kifo ky'okutunuulira Katonda abigaba. Nanga ebiseera ebisinga buli muntu yenna bw'atunuulira bw'ati ebintu omutima gwe gye gubeera, kubanga Bayibuli egamba nti obugagga bw'omuntu gye busula n'omutima gwe gye gusula. Kati obugagga bwe bwe bunaaba nga bukuli mu maali Katonda ojja mwerabira n'omwerabira. Obugagga omuntu we muba nga bumuli mu ssente asobola n'okukola ekintu kyonna, era y'ensonga lwaki abantu bamaliriza bayingidde amasabo kubanga ayagala anoonya bugagga, oba y'ensonga lwaki abantu bamaliriza basaddaase bawaddeyo abaana, n'osanga omwana bamusazeemu olulimi, n'osanga mbu bamusazeeko ebitundu ebyekyama kubanga banoonya bugagga, kubanga beegomba obugagga. Kati mu kwegomba obugagga n'olema okwegomba ekigambo kya Katonda oba n'olema okwegomba amakubo ga Katonda ojja kwekanga ng'okoze ebintu ebikyamu. Kati Yesu abagamba ano mu Lunyiriri 15 n'abagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna. Kati mu kkubo lino ery'obulamu ekkubo lino ery'obulamu abantu bangi abeegombye ne baagala okugenda mu standard ze batasobola, era abantu abamu bagenda ne bagwa mu mabanja naye ng'amabanja ago tebaagalya kubanga nti oba gaali necessary galya, wabula omuntu yeewola kubanga ayagala kulaga ekigurupu kyafiitingamu nti ayinawo. Omuntu n'agenda neyeewola $50,000 n'agenda mu gundi mu kifo ekirirwamu oba ekifo ekinywerwamu ekyebbeeyi naye ng'essente zaalya oba zaanywa neewole. Tebereza omuntu asobola okwewola oba n'asingayo ennyumba ye n'ateekayo omusingo ekizimbe kye ng'omusingo kubanga ayagala kugenda ku trip, ogenda okulambula, ogenda e Dubai, ogenda okugamba ayagala kulaga ekigurupu kyalimu oba ayagala okulaga baalimu nti naye ayinawo ssente. N'owekanga essente aziridde, azeewoza aziridde, azimazeewo, yagenda mu byakucakala naye ng'ekizimbe kiri mu banka oba ekizimbe kiri mu Manerenda. Kati no weewunye abamu banka bo waakiri kalekale. Ab'omu banka waakiri kalekale basobola okusaba amagoba agatali ga kiralu. Naye Bamanerenda asobola okusaba amagoba nga 100% oba n'okusingawo. Manerenda asobola okusaba n'agamba mpa 70%. Eyo sente ng'ayagala amagoba 70% ate mukadde akatono, era bw'olemererwa kyaddako kiri kimu kutwala kizimbe oba kikutwala kintu kyo n'ofiirwa eky'obugagga kubanga oyagala kuteekawo standard gy'otoli. Kati bw'obanga toli mu standard eyo gireke kubanga bw'ogiwaliriza ogigendamu. Okwo kwe kwegomba Yesu kwatugamba wano. Akugambye nti n'abagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna. Bayibuli egambye nti mutunule
mwekuumenga okwegomba kwonna kubanga bwe mutatunula kwegendereza kwegomba kwonna ojja kwekanga ng'owaddeyo n'omubiri gwo kubanga oyagala Harrier. Ojja kwekanga ng'owaddeyo okoze ekintu kyonna ekyo ekyekiralu kubanga oyina standard gy'oyagala okugendako so ng'ate standard eyo tonnaba kugituukako ate nga singa ogumiikirizaamu katono n'okola mpola osobola okugituukako ng'ate togiwaliriza nagiwaliriza. Singa obeera ogumiikiriza nga bw'osaba Katonda nga bw'okola bw'onyiikira okukola standard ojja gituukako okusinga okugiwaliriza obanga agiwaliriza. Naye okugiwaliriza tekigasa kubanga bw'onoogiwaliriza ojja kukozesa ate amaanyi mangi okozesa amaanyi mangi ojja kulinnya eddaala ly'otasobola okitegeera. Kati eddaala eryo olw'okuba tolisobola oba tolifiitingamu ojja kuseerera oveeyo simatuka ogwe oveeyo waggulu osimatuka ogwe bakunoonyeze ne mu kibuga nga tokyalimu olwo ng'oli mu kyalo kubanga walinnya eddaala ly'otasobola. Bateeberezaamu bw'okwata ennyumba n'ogikola kinoogisinga kubanga oyagala genda Dubai kucakala kubanga ne bakwano bagenda ku mulundi guno tekindeka kubanga ogenda okukakana ng'esente ziridde ziweddewo toyina mulimu toyina income esobola kusasula banji eryo looni eyo ennyumba bagikutte bagitutte toyina mulimu ogenda okukakana ng'oli mu kyalo naye nga ebintu biri wabikozesa kwegomba nabagamba ne mbagamba nti omubiri bulabe bwennyini omubiri gwaffe guno mulabe waffe omubiri mulungi nnyo naye ate mulabe kubanga bw'otambulira mu bikolwa by'omubiri ojja genda okukakana ng'olemeddwa spiritually olemeddwa physically kubanga omubiri tegukkuta. Sooka ombulire wakamalamu kacyango otegeera okula kwegamba n'ogamba nti kati ntegeera bulungi eba ntegeerera ddala kati okuyonja omubiri gwange wakamalamu ebicupa by'ebizigo bimeka? Sooka ombulire wakamalamu ebicupa by'ebizigo bimeka? Kyekyo kyenkugambira nti omubiri tegukkuta. Ekizigo ojja kigula ojja kwewola essente ekizigo ojja kigula okyesiige kiggwewo oddemu weewole okyesiige kiggwewo kati n'ebizigo byo kale kubanga byo ekyo kyo kitegeerekeka kubanga olina okwekolako olina okweyonja. Naye trip eno gy'oyagala ogendako oyagala ogenda e Dubai trip gy'otonnaba kutuuka standard gy'otonnaba kutuukako oyagala genda kukolayo ki? Oyagala genda kukolayo kintu kyangu nnyo gireke kubanga kigasa ki okutambulira mu kwegomba n'ofiirwa byonna oba kigasa ki okwegomba Harrier n'owaayo omubiri gwo n'ofuna endwadde kigasa ki? N'otambulira obulamu bwo bwonna n'obutambulira mu kumira amakerenda n'otambulira mu kumira amakerenda kubanga wali oyagala Harrier osobola ogivugamu emyaka 2 oba 3 oluusi n'obutawera kubanga zifa esobola okufuna accident basobola okugibba naye nga wawaayo obulamu bwo wawaayo omubiri gwo. Kati Yesu kyava gamba nti mu lugendo luno olw'obulamu tulina okwegendereza okwegomba kwonna omubiri bye guleeta. Omubiri olina ogukakanya naye ogukakanya otya? Ogukakanya ng'omwoyo gwo guli waggulu nga percentage y'omwoyo gwo eri waggulu okusinga percentage y'omubiri. Awo osobola okukakanya osobola okuguteeminga n'okugamba ky'otolina tokirina. Mubiri gwange okitegeera ky'otolina tokirina kakkana tereera. Okwegomba si kwaffe okwegomba si kwa mwana wa Katonda
Yesu yali abagamba bano kubanga baali batabuse ebyobugagga byali bibatabudde abazadde baali babalekedde ebyobusika kati mu kubalekera ebyobusika ne batandika birwanira ate era bwe bito bwe biri ne kakati era bibaawo ebyobusika birwanyisa abantu n'ogenda okukakananga n'okwetema beetemi naye ng'ensonga eriemu kubanga batunuulira ebyomubiri kubanga batunuulira ebyobugagga kubanga amanyi nti bwe naatwala kibbenzi kya ddadi ekyo nja kubeera mugagga bwe naatwala kino era ogenda okukakananga abooluganda besse abooluganda nga beetemye n'owulira nti abooluganda omwana yatemye maama we kubanga omubiri kubanga ali mu kwegomba omubiri gumugamba nti bw'otoovuge kweyo emmotoka bw'otookole ku kino bw'otookole ku kiri bw'otookole kino togenda kusobola kubeerawo kati nga olwo omubiri afuga okwegomba nga kujja kati mu lugendo luno kye tulina okukola tulina eggulo twayize okumanya kye twagala olwaleero tugenda tuyiga okwekuuma tuleme kwegomba ebintu byonna kubanga Bayibuli egambye nti n'abagamba nti mutunule okutunula kuno si kutunula ne gano amaaso gano agagwamu ettaka ge tuyina kubanga gano amaaso agafa agagwamu ettaka galaba kumpi bwe gati era omuntu atunula bw'ati n'alengeraawo kati waliwo ate abatalaba na bulungi ng'alina kusooka kuteekako glasses naye nga ne bw'ateekako glasses era glasses okutunula kwazo kubeerako we kukoma kati Katonda agamba Yesu yali agamba abantu bano nti mutunule spiritually kubanga bw'otunula spiritually amaaso ag'omwoyo tegasobola kuziyizibwa go galengera wala nnyo amaaso ago galengera wala nnyo geega maaso Yobu ge yalinga akozesa oba ge yakozesa n'agamba nti newankubadde nga nvunda wano omubiri gwange guggwawo guvunda naye omwoyo gwange mulamu ate ngenda kulaba Katonda kati ye Yobu yatunula n'amaaso ag'omwoyo n'alaba nga ebibye byonna byatereera n'alaba nga kubanga n'atunula n'alaba nga byonna ebibye byatereera kati basebo ne banyabo tutunuze amaaso gano ag'omwoyo ekibadde kitulwanyisa era ekibadde kitumalamu amaanyi oba ekibadde kitunafuya mu lugendo luno kubanga tubadde tutunuza amaaso gaffe kati Yesu abagamba nti mutunule n'abagamba mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna yabagamba mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna Yesu yali tabagamba kutunula ne gano maaso gaffe kubanga gano amaaso agaffe bwe gatunula galaba obusiisira gye wazaalibwa ne galaba embeera gye wakuliramu ne gatunula ne galaba nga toyina mpapula ne gatunula ne galaba nga figayo yakyama ne gatunula nga kugamba olwo Sitaani n'alyoka akutandika okubuuza nti kati kweyo figa yakyama ani ali kuwasa Sitaani n'alyoka atandika okubuuza nti kati ku mbeera eyo gye wazaalibwamu oba obusiisira bwe wammwe olizimba otya ennyumba etegerekeka Sitaani n'alyoka atandika okubuuza nti kati gwe ataasoma atalina mpapula omulimu oli gujjawa kwegamba Sitaani kati ogenda okukakana ng'otandika okwegomba n'otandika okwegomba oluvannyuma lw'okwegomba n'olyoka otandika okukola ebikyamu ebitajja okitegeera n'otandika okukola ebikyamu ebitajja n'otandika okuyingira mu kaliti yensonga lwaki abantu bayingira mu kaliti yensonga lwaki abantu batunda emyoyo gyabwe kubanga ayagala kuvuga kanamba kapya kubanga ayagala kuvuga ayagala kutandikira kutambula mu high class naye olwo bwe biri kuggwako byowaayo ogenda kukola otya byowaayo bwe biri kuggwako ogenda kukola otya kubanga Sitaani yetakoowa nedda tasobola koowa bw'atandika okusabaasaba paka lwalitandika okusaba nawe kennyini n'akwesabira kubanga abantu bangi abawaayo n'awaayo n'abaana ababe be yazaala
n'awaayo ekika kyonna nkitandika muvunamira buvunamizi bw'abanga tabasse n'abawaayo omukisa gwe gwonna ne gumuddira omukisa gwabwe gwonna ne gumuddira n'abanga akola ki naye nga Sitaani tasobola kukoma okugamba bugambi nti bampe omukisa gwabwe gwoba otwala nedda ogenda okukakana gy'atandika okugamba nti kati njagala musaayi ogenda kukola otya singa atandika okugamba bw'atyo kati Yesu kyava abagamba nti mutunule mwekuume basebwe ne banyabo mu lugendo luno lwe tutambuliramu lwe tuyitamu tulina okutunula n'okwekuuma omubiri amaanyi g'omubiri galeme tusinga kwegamba omubiri guleme kutusinga maanyi omubiri oba weeraba ng'oli mutono naye munda mu ggwe olimu omusajja ow'amaanyi olimu omukazi ow'amaanyi kati tunula oleme kwegamba mubiri aleme kubuzaabuza kyentegeeza kwegomba kwa mubiri aleme kubuzaabuza kubanga omubiri gubuzaabuzizza nnyo abantu omubiri gutambuziza gukulembedde nnyo abantu newekanga ng'omuntu ayingidde mu bbaala si lwakuba nti yali mutamiivu oba mutamiivu nedda naye olw'okuba nti ekigurupu kye gye kyagala bagende olw'okuba ekigurupu kyalimu oba emikwano gyalimu gye bakuŋŋaanira n'obwekanga ng'omuntu ayiza omwenge newekanga ng'omuntu ayiza okusmokinga naye nga sigamba nti yali mwononefu okusobola okutandika okuba nti atamiire oba asmokinga naye abantu bano betukola ki abamu betwesembereza abamu ebintu bye bakola tubyegomba okimanyi nti waliwo omuntu eyegomba kati recently nja kwogerako ono omusajja mukama muwe ekiwumula eky'emirembe bamuyita Kasirye Gwanga oba yali ku ddaala ki simanyi ery'amagye zomanye ebintu ebyo ebyabajenozi mbirekera abajenozi kati naye nga yayina eddaala mu magye lyalimu naye yayina embeera ze abamumanyi bamumanyi yayina embeera ze naye bwe yafa nentandika okulaba abaana abavubuka abato nalaba abaana abavubuka abato ng'ayambadde ng'omugenzi bw'abadde ayambala nebisheds n'aziteekako ng'omugenzi bw'abadde ayambala n'ayambala n'engatto yali yanoonya engatto za Kasirye Gwanga nga ze yali ng'ayambala naye nga zayambala n'amasaati n'empale n'entebe ye gye yatuulangamu nga n'omwana oyo naye bw'atyo bw'ali kati kyekigambira nti okimanyi nti waliwo abantu abakola ekintu naye nga yeegomba bwegombi muntu nga yeegombye omuntu neyeegomba kati nga wenkugambye nti yeegomba Kasirye Gwanga n'atandika okuba nga anoonya engatto exactly ng'eza Kasirye Gwanga ze yayambalanga n'ateekako sheds n'ateekako n'enkofiira n'akuza n'ekirevu kugamba n'embeera ze ng'olaba teziyina njawulo ng'eza Kasirye Gwanga ze yakolanga kakati kwegomba okwo kwenkugamba nti kati waliwo abantu abeegomba ng'olaba ebintu bya makulu naye waliwo abeegomba nga ebintu tebirimu makulu neyeegomba ebintu nga tebirimu makulu okitegeera waliwo abantu abeegomba abakulembeze betwali tuwuliddeko ne bazaala abaana baabwe ne babatuuma amannya g'abo abakulembeze kubanga babeegombye neyeegomba omuntu kubanga amanyi okuba emmundu kati waliwo abantu abeegomba Pablo Escobar mumumanyi yali ssaabayaga mu Colombia oli neyeegomba Pablo Escobar n'azaala omwana n'amutuuma Pablo Escobar kubanga yamwegomba kati ogenda okukakana ng'akaana kano bwe kabanga erinnya lirimu omuzimu ogenda okukakana ng'akaana ogenda okasanga nga nako kati kasmokinga ate ebiseera ebimu abaana bategeera bw'atandika okutegeeramu nawulira sitole nti waliwo omusajja baali bamuyita Pablo Escobar yali muyaga yali ngafu yasmokinga yali ssaabayaga yali kiira
omwana nga tandika okukola ebintu ebifaanagana bwe bityo kubanga erinnya alirina kakati nga alabira ddala nga ekintu ekibulako ku linnya kuno bye bikolwa Pablo Escobar bye yalinga akola ng'agenda atandika okukola ebintu ebifaanagana bwe bityo kati Bayibuli egambye nti mwekuumenga Yesu yagamba olwo Yesu agamba abantu bano abaali bakuŋŋaanye ng'ate mulimu n'abayigirizwa be abagamba nti bannange mwekuumenga muleme okwegomba kw'ensi eno oba okwegomba kwonna mwekuumenga okwegomba kwonna kati ekitegeeza okwegomba tekuliiko kutuufu na kukyamu okwegomba kwonna kuba kukyamu kati ojja kuŋŋamba nti kakati nze bwe mba nga nyina kyenkola kyenjagala nga tekirungi embeera nnungi gyenjagala okwo kubeera kwolesebwa bwe kuba nga kuzze mu bulamu bwo okwo okubeera kwolesebwa tekubeera kwegomba okwo kubeera kwolesebwa era okwolesebwa kubeera kulungi oyagala kiki kyoyagala mu bulamu kiki kyowulira nga kyekikusanyusa mu bulamu naye si kwegomba si kwegomba mbeera za mulala omuntu ojja kumwegombako naye nga tomanyi mbeera eyo gyakoleramu kiki ekiri emabega w'embeera eyo kati gwe ojja kwegomba bwegombi olowooze nti eggulo nabagambye ne mbagamba nti waliwo embaga gye nagendako embaga nkugambye omugole omusajja buli kintu kyonna kye yali agula buli kintu kyonna kye yagula ku mbaga ye yakigulira mu $. Teyakozesa Uganda money, yakozesa $. N'ebyambalo bye bayambala eby'omukyala n'eby'omwami byonna byava mu Amerika. Kubanga omukyala mu biseera ebisinga omwami yabeeranga mu Amerika, omukyala yabeeranga eno mu Uganda. Naye bwe baatuuka okuba nti bagenda kunoonya byambalo, omukyala yalinnya emmotoka, yalinnya ennyonyi n'agenda mu Amerika ne banoonya ebyambalo by'anaayambala. Okitegeera, ne bajja ne bakola embaga yaabwe eno e Uganda. Tewaliwo ekintu kye basasula mu Uganda money, buli kimu bakisasuliranga mu $, ng'abeera ne bu bundles obwa $. Mu mmotoka ye ng'avuga emmotoka nga erabika bulungi toyinza nakikola nakugamba nakirowoozaako. Embaga yali makeke, yali y'amaanyi. Naye wayitawo emyaka nabagambye nti wayitawo emyaka bajjalinga 3-4 omusajja okubanga embaga bwe yaggwa yabeerawo katini n'addayo mu Amerika. Wayitawo emyaka mitono ne bamukwata, ogenda okukakana bamuvunaana musango gwa kukukusa njaga. Naye nga yagula ebintu, yakola embaga, yakola buli kimu nga kiri class. Naye nga toyinza kumanya nti sente ze azijja mu kukukusa njaga. Kakati omuntu bw'atyo bw'onoomwegomba ojja kwekanga ng'ogudde mu buzibu. Y'ensonga lwaki Yesu atugamba wano nti twekuumenga okwegomba kwonna. Kubanga baaliwo baatunula ku mukolo gwabwe ne beewuunya. Okwanjula kwali makeke. Basigala muki? Basigala ewaabwe gye bagenda okwanjula omukyala ewaabwe. Basigala nga ne kakati paka omusajja bwe baamukwata ne balyoka bategeera nti sente gye zaavanga mu njaga. Ebyalo byonna n'ebiriraanyeewo basigala nga beebuuza omukolo engeri gye gwakoleddwamu oba ebintu ebyaleeteddwa mu bako era na buli kimu ekyakoleddwa. Emikolo nga bwe gwabadde baalaga ssente kubanga baapangisa oba emmotoka zaali mpangise simanyi naye nga baapangisa emmotoka nga zifaanagana ate nga za bbeeyi. Ze zaalumba ekyalo ne bazipaakinga buli wamu ne batwala ebintu eby'ebbeeyi ne bakola ebintu eby'ebbeeyi naye nga tebamanyi nti omusajja akukusa njaga. Mu kukukusa enjaga
temuberamu tewaberawo clean money. Oli bw'abanga yeetagisa okufa enjaga eyitawo bamutta enjaga neyitawo. Kakati tomalanga gegomba bulamu. Tomalanga gegomba bulamu. Bw'otunuulidde n'ogamba maama singa nange embeera ng'oyo, maama singa nange nyambala ng'oyo, maama singa nange nvuga emmotoka ng'eyo, maama singa nange nkola bwentyo. Nedda toweegombanga. Ky'oyina ekyo kyennyini ky'oyina kyoba weebaliza Mukama omugambe Mukama nkwebaza olwa kino kyennyina, nkwebaza Mukama olwakano akamotoka kange akavitizi kubanga ngenda kuva ku ddaala nga nzira ku ddaala. Next time Mukama nkwebaza kubanga ogenda kumpa omukisa sigenda kubeera mu vitizi, then ngenda kufuna emmotoka endala eddako, then ngenda kufuna. Ate kinyuma nnyo okulinnya eddaala mpola mpola nga lirimu Katonda. Essente yonna basebo ne banyabo, essente erimu Katonda ewooma okusinga essente enzibe. Kubanga enzibe ebeeramu omusaayi, ebeeramu ebikolimu, ebeeramu amaziga. Bangi ababeera emabega wa kwegamba ababeera bagudde, ababeera bagudde ku lw'essente eyo. Bangi ababeera bagudde naye nga bw'oyagala kuvuga benzi, bangi bw'olinnye ku nsingo. Kubanga waliwo omuntu tebereza omuntu okuba nti no ayingiridde abalala n'abanyagako essente zaabwe ze batunze mu ttaka lyabwe. Okwo tekubeera kulinnya ku nsingo oba tekubeera kufukamira ku nsingo. Bangi bannaffe batufukamidde ku nsingo. Naffe kisa kya Katonda okuba nga tukyali balamu, naye bangi abafukamiddwa ku nsingo. Omuntu okukwata ekkubo n'akugendera mu ssabo ng'ayagala bakugobe ku mulimu, okwo tekuba kufukamira ku nsingo. Kati weegendereze okwegomba. Okwegomba mu lugendo luno nga tutambula, olugendo luno teweegombanga, totunuuliranga kintu n'ogamba kale singa nange mbaddenga bwentyo, kale singa bwentyo bwe mbadde, kale singa bwentyo bwe mbadde. Mu kifo ky'okwegomba kiteeke muggwe, munda muggwe, osabe Katonda omugambe nti Mukama nyina pulaani yange, nyina okwolesebwa kwange, kubanga Katonda atuukiriza okwolesebwa. Okwolesebwa Katonda yakutuukiriza. Kati mu kifo ky'ogamba nti no oli mu kwegomba, kiteeke mu maaso ga Katonda omugambe Mukama nyina okwolesebwa kwange, njagala kukola kintu gundi ne gundi ne gundi, njagala ongaziiriza amakubo gange, njagala ontemere kuba wataliko. Katonda awulire essaala, ate Katonda atuukiriza okwolesebwa, ate Katonda alabirira ekigambo kye okukituukiriza. Kati wulira bw'agamba abantu bano nti mwekuume, mutunule, mwekuumenga okwegomba kwonna, kubanga obulamu bw'omuntu si bye bintu ebingi byaba nabyo. N'abagamba Mukama Yesu yabagamba nti obulamu bw'omuntu si bye bintu ebingi byaba nabyo. Nedda. Kubanga ebintu ebingi bireetedde abantu abamu okufa kubanga lulunkanira olw'ebintu. Bireetedde abantu abamu okufuna emize gye batasuubira kubanga lulunkana olw'ebintu. N'abagambye nti omusajja embaga yaabwe yali makeke. Naye nga tetumanyi nti omusajja akukusa njaga. Era waayitawo akabanga ne bamukwata ne bamusalira emyaka 2, naye bagamba mbu emyaka 2 nze nagibala tejjawera, naye bagamba nti yeeyisa bulungi mu kkomera. Olw'okuba yeeyisa bulungi mu kkomera gye yali nga talwana takola ki, kirabika yatuuka mu kkomera n'alokoka. Manyi tetusalanga musango mu nsi muno, kubanga omuntu asobola okukyuka. Oyinza okulaba omuntu abadde omuyaayi n'agwa wali ku ndiri, Katonda ng'amwetaaga n'olaba ng'akyuse. Kati ayinza okuba yatuuka mu kkomera n'akyuka maybe, naye ekyennaku ekingi ku bintu byonna bye yali nabyo n'obugagga bwonna bwe yali nabwo byonna byafa omulundi gumu, kubanga ebyali mu Amerika baabikwata
accounts ze yalinako sente ne bazifreezinga agenda okudda eno nga ebbanga bamusonyiwako emyaka n'akomawo mu Uganda agenda okudda yasanga omukyala nga yafumbirwa dda omukyala yali yafuna dda omwami omulala era ne bafumbirigana nga yafumbirwa dda yali yafumbirwa dda naye nga n'ebintu byennyini bye yali yaleka byonna omukyala yabitunda era yamugamba nti kubanga bwe baali bakola embaga baali batukuza already baali bafumbo era baali babeera bonna balina n'abaana kati ogenda okukatanga omukyala amugamba nti ebintu nabitunda kubanga school fees z'abaana nali sizirina kati omuntu eyali agulira buli kimu mu ddoola nga yali agulira buli kimu mu ddoola tebereza nga takyayina yadde akagaali kwatambulira Yesu kyavudde agamba nti ebintu obulamu bw'omuntu tebukolebwa lwa bya bugagga by'aba nabyo kubanga eby'obugagga biggwaawo basebo ne bannyabo eby'obugagga biggwaawo era bw'olowooza nti no obulamu bwe ogenda butambuliza mu bya bugagga obulamu buba bugaanye obulamu butambulize mu Katonda kubanga Katonda affe Bayibuli egamba nti yagaba amaanyi n'obuyinza okugaggawala kati obugagga bwo bwe weekoledde bwesalidde amagezi n'okola buli kisoboka kubanga oyagala obugagga buba bufu kubanga buggwaawo Katonda yekka yagaba amaanyi n'obuyinza okugaggawala era y'ensonga lwaki tulina nga omwesibako emisana n'ekiro mwesibeeko emisana n'ekiro tokoowa munoonya tokoowa kumukowoola tokoowa kusiiba tokoowa kusaba bw'osaba Katonda addamu buli kye weetaaga kyonna ogenda kukifuna buli kye weetaaga kyonna Katonda agenda kukikuwa tannaba kulemererwa Yesu yayongera mu maaso n'abagerera olugero n'abagamba nti waliwo omusajja ono omugagga omusajja ono yali mugagga yalina ennimiro n'ebala ebintu nga bingi kati omusajja ono n'atunula ebintu by'ayina nga bingi ng'ate amasitoowa ge matono n'agamba kati ebintu byange bino byonna ngenda bikola nti n'agamba nedda ngenda kumenya amasitoowa gano nga gaziye gabere manene nkwate ebintu bino mbiteekemu era bw'atyo bwe yakola kaakati Bayibuli egamba nti olwabiri n'agamba nti naye Katonda n'amugamba nti tusoma Luka essula ya 12 twatandikidde ku lunyiriro lwa 13 kati tutuuse ku lwa 20 wulira Katonda bw'amugamba omusajja ye yalowooza nti no obulamu bwe bukolebwa na bino eby'obugagga by'ayina wulira Katonda bw'amugamba nti naye Katonda n'amugamba nti musiru gwe mu kiro kino emmeeme eyo banaagikuggyako kale ebintu by'otegese binaaba byani n'agamba lwabirimu olumu nti bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga owulira bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga so nga si mugagga eri Katonda owulidde bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga naye nga si mugagga eri Katonda kati basebo ne bannyabo nga maliriza enjiri eno mbadde mbasaba tubeere bagagga mu Katonda tubeere bagagga mu kigambo kino ekya Katonda kubanga bw'onoobeera omugagga mu kigambo kino ekya Katonda ekigambo kya Katonda bwe kinaaba nga kiri munda mu ggwe nga kyojjuzaamu togenda kwegomba togenda kwegomba bintu bya nsi eno togenda kwegomba tosobola kwegomba bintu bya nsi eno ng'olina obugagga buno obw'ekigambo kya Katonda munda mu ggwe ng'olina ekigambo kya Katonda tosobola kwegomba mmotoka z'ensi eno era osooka n'onoonya obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe ebisigadde bikujjira era ebisigadde bikugoberera sinaba kugamba nti okuvuga mmotoka si kubi sinaba kugamba nti okuzimba amayumba kubi sinaba kugamba nti okugaggawala essente mbi naye
tusooke tubeere abagagga mu kino tuleme kuzitunuulira. Totunuulira mpapula zo, tunuulira Katonda. Tunuulira Katonda kubanga bangi abalina empapula naye nga tebakola, bangi abalina empapula naye nga tebalina mirimu, bangi abalina empapula naye nga kati nga mu kiseera kino mu kiseera kino kye tulimu eky'obuzibu buno obwa coronavirus ate nga kiri worldwide eno pandemic okimanyi nti abantu bangi amakampuni mangi agasalako abantu emirimu agalimu okusalako abantu agali mu kukendeeza abakozi. Okimanyi kati bw'onooba otunuulira empapula zo nti no empapula zange ze zigenda kunsimba tezisobola kusimba, tunuulira Katonda. Bwe baba nga mu kampani yamwe basala abantu basalako abantu gwe eriryo lisigaleyo. Gwe bw'onootunuulira Katonda gwe ojja kuba wanjawulo, ojja kutambula ng'oli wanjawulo, ojja kukola ebintu byo nga byanjawulo, ojja kufuna omukisa gwo nga gwanjawulo kubanga buli kyonoozimba kigenda kunywera, buli step gy'onootwala egenda kubeera olw'okuba nti ogayidingibwa Katonda. Buli step gy'onoonywera buli step gy'onootwala buli kigere ky'onoosimba kigenda kunywera kubanga ekigere ekyo amaanyi ga Katonda ge gakoze eki ge gajja okuba nga ge gakutuusizaawo. Kati tutunuulire Katonda kubanga ye nannyini bugagga bwaffe. Tetutunuulira bintu kubanga ebintu biggwaawo naye Katonda taggwaawo. Mukama abampeera omukisa era banjagalire. Njagala olunaku lwaleero tutandike okukuuma obudde. Kale bw'obanga owulidde ekigambo kino era ng'osazeewo n'ogamba nedda nze njagala kulokoka, mbadde nkusaba okwate omukono gwo guno ogwa kkono oguteeke mu kifuba, guno ogwa ddyo oguwanike waggulu, oddemu ebigambo bino. Gamba ayi Yesu wange nkwebazizza olw'olunaku lwaleero, nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde. Mukama nsaasira olw'okuba mbadde ntunuulira ebintu nga situnuulidde ggwe, nsonyiwa olw'obutali butuukirivu bwange. Mukama naaza n'omusaayi gwo kabaka w'abakabaka era nsonyiira ddala Katonda wange. Nkuwa omutima gwange nga sikakiddwa era nga siwaliriziddwa, era nsaba ompe obutuukirivu era njatula nti Yesu ye Mukama, njatula nti Yesu ye mulokozi wange. Amannya gange nkusaba ogawanduukulule mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandiike mu kitabo kya bulamu ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama, amen. Kale oyo okoze bulungi nnyo okwatula ebigambo ebyo. Kati teeka emikono gyo waggulu nkusabire. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, abaana bo mbaleeta mikono gyo. Nkusaba Katonda affe Mukama banyweze mu lugendo luno olutali lwangu, olugendo luno Mukama olulimu okwegomba, olulimu emitego gy'ensi, naye Mukama tunyweze ffenna, tunyweze tuleme kusagaasagana kabaka w'abakabaka, tunyweze tuleme kuseerera newankubadde okugwa. Tusaba Katonda affe ekisa kyo kitulungamye, ekisa kyo kitumale, omwoyo omutukuvu atulungamye, omwoyo atumale. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye, amiina, amiina, amiina. Mukama mulungi, weebale gwe ayatudde ebigambo ebyo era weebale gwazzeemu obanga oyinza okuba wali wayatula dda naye ate noddamu n'oyatula. Mukama akumpeera omukisa. Kale tetusobola kuva mu maaso ga Katonda nga tetumukwasiza lugendo kubanga olugendo luno lunene, mulimu n'okwegomba naye ate nga Mukama atulabudde, Yesu atulabudde n'atugamba nti twekuume okwegomba kw'ensi eno. Tumusabe atusaasire kubanga ekituufu kiri nti tewali wateegombanga. Ate nga ne mu mateeka 10 Katonda yatugaana okwegomba. Kati okwegomba kubi. Leka tumusabe tumugambe Mukama tusaasire kubanga tubadde twegomba, tubadde twagala tukolenga gundi, otambulenga gundi, ozimbenga gundi, embaga okolenga eya gundi, omukyalo wasenga owa gundi, omwami ofumbirwenga owa gundi. Ate nga Katonda asobola okuwa owuwo, asobola okuwa owuwo ng'ate mulungi, ng'ate akusanyusa, asobola okukolera, asobola okuwa abaana ababo nga balungi bakusanyusa, asobola okuwa omulimu ogugwo nga mulungi nga gukusanyusa kubanga okwegomba kumaliriza kwonoonya ebintu bingi. Kale
tuteeke ensonga zaffe maaso ga Katonda. Katonda omulamu taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata tuwanise emikono gyaffe taata tusaba Katonda affe tukolere ebyekisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu twongere okukoowoola kabaka w'abakabaka tusaba Katonda affe tukolere ebyekisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusaba Katonda affe osaasire obutali butuukirivu osonyiwe kabaka w'abakabaka byonna Katonda affe bye tukoze nga tebikusanyusa Mukama tusaba osonyiwe era tusaba Katonda affe Mukama otukolere ebyekisa tuleeta ensonga zaffe Mukama ensonga ezikwatagana ku bulamu bwaffe ensonga ezikwatagana ku baana baffe ensonga ezikwatagana ku mirimu gyaffe ensonga ezikwatagana ku bakyala ensonga ezikwatagana ku baami Mukama tusaba Katonda affe otuddemu Mukama kitange taata otuwe obukuumi otuwe obugabirizi owonye endwadde Mukama otuwe financial breakthrough otuwe financial stability Mukama ogulewo enzigi Katonda affe Mukama enzigi eza promotion enzigi eza increment enzigi Katonda affe eza favor tutemere kuba atali kubo otulwanire Katonda affe Mukama taata ogaziye ensalo zaffe Mukama ngabo wagaziye ensalo za Jabez n'ensalo zaffe zigaziye Mukama ngabo wakuza Ibulayimu naffe tukuze Katonda affe kuze erinnya ly'omwana oyo ow'obuwala kuze erinnya ly'omwana oyo ow'obulenzi mukolere embaga ey'ekitiibwa kolole okwanjula okw'ekitiibwa gabirira mu mbaga eyo Mukama muwe kapito Katonda affe Mukama munyweze ku mulimu Katonda affe mu kiseera kino abakozi bangi bagobebwa Mukama amakampani mangi gasalako abakozi Mukama kitange naye oyo anywezebwe Mukama kitange taata mumwesigwa munyweze Katonda affe Mukama gwe yatandika omulimu omulungi ogw'okumuwa omulimu era Mukama munyweze Katonda affe taata bamwe promotion Mukama mu kifo ky'omugoba ku mulimu afune bufunyi promotion mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mwe breakthrough Katonda affe Mukama gulawo enzigi ez'omukisa Mukama kitange taata leta salary increment Katonda affe taata leta divine connection Katonda affe Mukama mu connecting Katonda affe Mukama kitange mu connecting Katonda affe muwe divine connection kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu asisinkana omuntu amukwate ku mukono amuyingize mu kifo ky'abadde tasuubira amusembe mu kifo ky'abadde tasuubira afune omulimu ogw'abadde tasuubira mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Mukama temekuba atali kubo Katonda affe wonye endwadde Mukama longoosa omusaayi kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Mukama eri omukazi eri omusajja Mukama ayina kalandike Mukama ayina landiye Mukama naye yeetaaga building materials Katonda affe Mukama yazimba rentals ze naye tezinnaba kuggwa Mukama kitange nkusaba ogabirire mwe building materials Mukama azimbe rentals ezo ziggwe ate oziwe omuwa abapangisa abalungi muwe capital Katonda affe taata munyweze ku mirimu Katonda affe muwe amagoba mirimu gy'akola mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata tusaba Mukama ogolola omukono gwo olwane n'abo abalwana n'abaana bo olwane n'abo abalwana naffe Mukama olwane n'abalwana naffe Mukama olwane n'abalogo Katonda affe Mukama golola omukono gwo Mukama omenye emitego gyabwe okutula ebisibe eby'ekyuma okutula ebisibe byonna eby'amalogo okutula ebimindimindi byabwe bye bafuwa bye basindika bikutuke amalogo gonna tugazikiriza tugakumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tugambula obuyinza n'ekitiibwa tugambula obuyinza tugakumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana buli nkwe zonna ez'omulabe sitaani tulumbagana buli maanyi ga kizikiza tulumbagana emyoyo gyonna egifugira emagombe tugiragira gyonna gibadde emyoyo gyonna giva emagombe tugirumbagana gyonna tugirumbagana tugiteeka wansi w'ebigere byaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu emyoyo gyonna egibadde giva emagombe egibadde gituleetera ebisiraani egibadde gye baali bagolokosa egibadde gitambulira ku mwana oyo ow'obuwala egyamulemesa okufumbirwa egibadde gitambulira ku mwana oyo ow'obulenzi egyamulemesa okuwasa ebijjanga ebikyala bye ebijjanga ebyami bye nga bimwebakako nga bimukozesa emyoyo gyonna tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu
tugikasuka mu nsenyi enkalu tugikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana agalwadde gonna tugalagira okufa n'okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana obwavu omuzimu gw'obwavu tugulumbagana tugulagira gufe ezo losses tuziragira okufa agalotolota agabi tugalagira okuzikirira obugumba n'obutakulakulana tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu miscarriage premature death addiction termination byonna tubiragira okufa tubiragira okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu omulizimu gwa stagnancy nobanga gwe tokola mwaka ku mwaka osigala mu kifo kyekimu osigala mu kakapito kekamu tokulakulana osigala mu kayumba kekamu ebyo byonna tubiragira okufa omuzimu ogwa unfinishing ogw'obutamaliriza tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu rejection failure instability unemployment ebyo byonna tubiragira okufa obutasasulwa property loss tubiragira okwokebwa omuliro amabanja ancestral spirits tormenting spirits ebyo byonna tubiragira bife ezo monitoring spirits ezo ezikumonitoringa nofuna akasente n'olwala nofuna omusaala n'olwala ne bakusasula ate ne bakuyingirira okubba ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu report embi bad relationship ebyo byonna tubiragira okufa obutamiivu okusmokinga okwaka obusungu okulwana amalogo obutasonyiwa ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebizimba mu mabeere mu lubuto mu nabaana obuzimbazimba obukwata mu bwongo obukwata mu nsingo bigoicha tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana omuzimu gwa COVID-19 tugukumako omuliro tugulagira okufa tugulagira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana omuzimu gwa rejection wafuna omulimu naye tebakwagala ogw'omuzimu tugulagira gufe tugulagira gwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyakulemesa okufuna empapula zo ekyakwata empapula zo n'otazifuna ekyo tukiragira kife oyagala obutuuze naye empapula zaaganira mu ofiisi ezimu ekyo tukiragira kife ekyakwata empapula ezo tukiragira kyokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu empapula zo ziyitemu ate ofune n'obutuuze mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akutemere kuba watali kubo Katonda akuwe green card weyeetaga green card Katonda akuwe green card mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akuwe obutuuze mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akuwe omulimu nga guliko ne benefits mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akugulirewo enzigi akuwere ddala omukisa akunyweze ku mulimu akusimbe akunyweze mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu oleme kusagasagana yeeyongere okubeera naawe era alwane entalo zonna ezibadde zikulwanyisa alwane n'abo bonna ababadde bakulwanyisa webale Yesu omulungi webale taata waffe omwesigwa webale ekigo kyaffe ekiwanvu kitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abaluganda bonna emirembe egitagwawo amiina era twongera okuwula omusaayi gwa Yesu gutubikkeko gubike ku famirizi zaffe gubike ku baana baffe gubike ku bakyala gubike ku baami gubike ku mirimu gyaffe gubike mu lugendo lwaffe luno lwetutambuliramu omusaayi gwa Yesu gwongere okwegulumiza n'okuwanika bendera tuwangule n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amiina Mukama akumpeera omukisa era Mukama akunjagalire sigadde bampita Pastor Teddy Nalusa Bugingo nga nvira mu Word of Salvation Ministries tusangibwa ku Bati Valley Theatre era bwe tunaaba tuguddewo ebizimbe tujja tusanganga ku Bati Valley tujja okusangibwanga tubeera ne lunch hours Monday to Friday ezitandika ssaawa 6 paka ssaawa 8 nene tubeera ne Sunday service etandika ssaawa 3 paka ssaawa 7:30 ne tubeera ne
ne night prayer. Night prayer yaffe ebeerawo emu yokka mu mwezi, emu yokka era ebeerawo Friday esooka mu mwezi. Buli Friday esooka mu mwezi ebeera lanchawo, ebeera night prayer yaffe. Mukama akunjagalire, Mukama akumpeera omukisa. Toweerabira okusubscribinga ku YouTube yaffe. Toweerabira kusubscribinga ku YouTube. Oteekamu nti Pastor Teddy Naluswa Bugingo ejja kujja kati genda okusubscribinge. Sindikira ne mukwano gwo kalinki. Mukama akumpeera omukisa era akumusanyusize. Mbaagala nnyo.